Mochitundu chafe chokubiri kubantu abafuna mulimu gwa boda boda na yenga tebavuga pikipiki zino butereevu mu ntambula n'ebidduka tukuleetedde abateekateeka ebikofiira by'abavuzi ba pikipiki oba helmets muzimu ku kampuni ezikolera omulimu guno ku mutimbagano oba internet ya Safe Boda abatwala kampuni eno bafuna ekifo ekigezi ku High Road ekyebando gye bateekerateekera ebikofiira bino nga Mulumi Moses yakulira ababiteekateeka Omulimu gwe mu kifo kino kukyusa helmet ejjanga mpyo kujiza mu langi yaabwe eya kacungwa nga bw'alambulula. Njijjako zino stickers eziriko ne njiwawulako bulungi ne njifuwako langi kikyokka sirina kye nkyusa kirala. Munda muno baabo baba bagiteekateeka nti yo omutindo gwegwo. Bwe mba maze ogiteekako kala bweti ne mba nga nsobola oteekako ennamba ey'omuvuzi ne logo Eya Safe Boda badge ona atubulidde mitendera gyayitamu okuteekateeka ebikofiira bino nga birimu ebika bya mirundi ebiri ng'omugoba kyayambala tekifaanagana na kya musaabaze olw'ensonga ez'enjawulo okusinziira ku Mulumi eno ebeera ya musaabaze afres eno fulu ey'omugoba driver most cases nti wabanga accident eze omugoba ono ono driver nti asokawo mu maaso era gine mimwa nyindo kino kimuyambako kugadinga face enyindo utakosebwa ekitalenti kumusabaze nti wabanga eri jabanga ali kumugongo era abamuddako nti ye talaninga wansi kumudda talaninga wansi straight ndi abamugwako kumugongo kyovula nti alina afeni Buli mugoba mu kampuni abeera n'ennamba emwogerako nga ne bw'oba tomutegedde erinnya ennamba eyo ebeera ku kikofiira emala ng'erina okufaanagana n'ey'oku kikofiira ky'omusaabaze nga gye bakozesa okumulondoola singa wabaawo obuzibu mu mbirizi n'emabega tuteekayo numbers nti eno namba yeriba erinnya ery'omuvuzi n'oba nga tolabye erinnya ku reflector ku mugongo n'olaba bulabye eno namba ene namba ya muntu omu agamba ekikofiira kino kirina okukola ebbanga eritaka wansi wa mwaka gumu ng'omugoba bw'alaga jjana ne kimwononekako ng'omwaka tegunnawera bamuggyako ssente okumuwa ekirala ekitali ku oyo awezezza omwaka nga bwe kiri nti omusajja yenna alya ku mulimu gwe ono yayiye akasawo kaaguza abagoba ba pikipiki zino okuterekamu ebikofiira by'abasaabaze ng'abutundira ku mutwalo gumu enkuba eba etonnye kano akasawo kaddiba tekayingiza mazzi kyovula nti nateekawo kaweefubeono okuma elementi ey'omusaabaze nga nnyonjo omulimu guno agumazeemu emyaka ebiri ng'ateekateeka ebikofiira bino era agwenyumiriza mu byansusso wadde n'okusoomoozebwa asanga kw'amaanyi naddala langi gy'akozesa okumuyingira wadde waliwo by'akozesa okwekuuma ate n'oluusi agenda okumala okukola ng'alina ebiwundo nti ogiggyako sitiika eno si kyangu okuwawula emikono gyonna gibeera oluusi ne gigira omusaayi nti n'ekirala nti bwobanga ofuye oluusi langi eruse kuyingirako nti wadde bakamange bangulya masiki naye nga era enkosaamuko kati okubeera n'omukwano eri omulimu gwo kye kimu ku byetaagisa okumalako ng'okola omulimu nga guno ng'aliko akaama kakubya abavubuka abanyooma emirimu onyooma emirimu oba ogendagenda kubba kubanga teri mulimu mubiri gumu oba olina okulemerako n'oyiga emirimu kati nga gine egy'okukanika fuwa langi emulimu gw'omutwe guba mulungi nnyo okusinga guno obutali gwa mutwe ku lwokutaano olujja tujja kulaba engeri enkola y'omutimbagano gyegerekamu ebisale omusaabaze by'alina okusasula nze Ismail Nsubuga ne Nabira Nakayinga ku Rabukede TV